mpozi kumanyisa abantu ate Zitao kati baada ba manyi tugenda kola fujo chovo balabaga bali bati Atemyetemye gundi muno ugirengera wali yamutemye mu mutwe alaika yabadde wano mwana alaika yabadde kati yenga ali wanati Chechiri, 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 wali. Chechiri, wansi, chiri. Chiramu, echo, chigenda kuona. Echo, chiramu, mbundi. Omulayi, liba deli chusa, maguru, wali. Chiramu, kakana.
Omwana amujjewo, omwana ajja mmuleetera obuzibu. Ngatafa. Katonda ajja kuyamba.